Nzee wa swa Emmanuel amuje baliko je mukola obula mbugamba chi tusinzira ku Uganda ni lifestyle kubanga tuliziganya ni tubanga tukole ebyo byembate mwategedde nebe mwafunye etiliwo tutainotolwa mwana mlenzi Bobby Wine ne mabirizi ngageza ko nyo okuprovinga abantu nti Bobby Wine te yasoma ngageza ko nyo nokwagala ebintu binye byao era ngagamba nti mabiriza claiming agama tebajja kukizwa kufigwa abantu bayaye balimba ekisogero wako abatasoma ya agama ndi I know kuteka ku Bobby Wine akazito paka ona proving that Bobby Wine is fit okwemiria kwa president kwe gwanga lino mwana mlezo no bwatu yawo musango ngo yatandika mpola mpolo request kwesi olwo kulinya egere mu byensoma bya Bobby Wine oluvanyu leka palaza Bobby Wine ofuluma ngakira ganti yatula ina emyaka 10 na mukaga senior 6 ate senior 4 na jitwanga nyeya 13 finally mwana mlenze no luvanyuma lwokugenda ku UNEB nasa solo msimbi gwa mitwali ebiri kumba pulezi enjawulo aba UNEB wasobodo kuwanga bamujirayo ezimu ku forms ne mapulezi raga ebyensoma bya Bobby Wine era nga kigambibwa okusinza ku papulo mwana mlenze yalese ziraga nti mu lukumu lwenga 14 ogwo musanvu lukumu lwenda kyenda mukaga kitante Bobby Wine yasobola okubanga assigning registration form ye ku myaka 10 na mukaga eraga nti era agenda kukola senior 4 obujuzi obusooka bwavuddeyo obulaga nti Bobby Wine yasoma 2019 mukaga senior 4 ogw'omusanvu nga 14 Bobby Wine yajjuza form yabali basomyeko mugimanyi twajjuzanga ne campaign osio shedinga mujjukira okushedinga kutwa shedinga ngoko nange nabishedinga k'ebyebintu obwokitegeera so Bobby Wine kiraga nti ya shedding ebyo bintu kwa 14 ogw'omusanvu zine popula mabirizi yazituwadde ekyo kiproving ekisooka nti senior 4 yagitukula awo naba nga mabirizi sayina awo kyatugamba bwe twavudde awo nga 14 I mean nga 10 omwezi ogw'okusatu 1998 those are 2 years Bobby Wine yali nemyaka 18 era bwatu kiraga nti senior 6 yagitukula obwo kitegeera mu 1998 wachitegera aunao no wakadani mwana mlinzi mabirizi nabanga tena cha tugamba wao mumachi ogwe 10 munga 10 match bya confirminga still ti Bobby Wine yale ni 18 dachi confirming ne UNEB era ugoma hakat lem senior 6 aba UNEB kwa mugame te bisere bete bali photo album era photo album zote yasobode kuzifuna yale agala kufuna photo album ya chakulanyi era ganti photo album bwefana bimwe kubyanga mchasoma passport so babutekamu UNEB bisigaza na masono gabisigaza obulaga bana chi ku mwaka chi abatula so yabada anonya photo album za chagulanyi eza chenda munana ndoza neza chenda mukaga obo kitegera ezi confirm bokusoma ku senior 4 ne senior 6 na ye UNEB ne mugamba ti yote bisere bote byakula chi tebyaliwo echo nache sonywa then ekidese mberebezi obwe kideseewo obutakanya wakati wa mabirizi ne Bobby Wine mabirizi agamba nti bwe yayongedde okubuuza UNEB ku Bobby Wine ndilo yatula ebibuuzo nempapula ze bamugiddewo zaalaze nti Bobby Wine yatula ebibuuzo mu 1998 ebya senior 6 wakati wa November ne December of course era jemya kaje tukulede nga nange senior 6 na tukula December wakati wa November ne December wachitegera era jime kaje tukulya mwebuzo aone gundi ne improvinga ndi yatulo musajja mogo mwa hago nyini era record sinazira ba wabule just ekisinga okutabula mabiri cheye sibake nyo aga manti lwati empapula za Bobby Wine ezili ku electoral commission zira ganti yakole bibuzo mu March 1998 mu munana wachitegera ere gundi ya confirminga UNEB ndi chenda December ne November 1998 Bobby Wine yakole bibuzo chokere electoral commission mpapula za ina zira gati 1998 ogwokusatu weyakolera ebibuzo awo wale ekibuzo ekikulu ennyo why so mabirizi ekyo kiyisibyeko currently mabirizi ebyokusoma alabika nga geno bipondoka mpola biraga nti omusajja yasoma naye kati ageno okwesibako era kiyisibyeko agamba nti omusajja mulimba yalimba bannayuganda nti yazaalibwa 1982 so nga ebiwandiiko biraga nti 1980 yandiba lina emyaka 4 currently na yagamba nti ne miaka 38 yebo bwe nagamba ina 38 onagamba kyagenda okwesibako era okusinza ku bwairo bwasoma ne byajja mu constitution biraga nti his excellency Bobby Wine bwasingibwa omusango guno aba agenda kuvunaanibwa 7 years nga tazeemu
kwesimbawo ku office yonna ennene era ng'omukulu n'agamba nti anytime now n'ekiwandiiko ekyokukwatibwa ku Bobi Wine bagenda kukiyisa era nabirabye nakaawo yabiwandiise ebbaluwa zonna eziraga warrant of arrest oba arrest of warrant oba bwe bagamba arrest warrant of arrest bajita batya warrant kukiriza okukwatibwa kakize mu Luganda tuve mu Luzungu okitegeera so wewe olutalo lwe luli nenge papula ezisoka ze proving at load yasoma biraga nti yasoma kati embirigo weri kulimba myaka we wali olutalo wakati wa Bobi Wine ne mabirizi mabirizi ono musajja mekete azenga alopaka baka ya lopaka government yazalo abuli musango manyo munene mugwanga munagwimiridde naguro pogulisi ya senyo so agamba nti ye ajja kumekinga sure ati afa ne Bobi Wine mbaka na mulemiso genda ku ballot paper ne mwana genda ku ballot paper ajja kumujayo